Akabenje kano kaguddewo ku ssaawa ssatu nga ababiri bano okuli Hajar Lwanatolo ne Basadat Ssenkungu nga bonna bamyaka 32 babadde mu motoka ekika kya Vitis namba UAU 926 ginga babadde banyuse okuva ku mulimu we bakolere kasasa ku hardware nga babadde badde waabwe ebuyala ku Remitiana okusinziira ku Arafat Mukaraze yabaddewo okumpi n'omugga Mayanja we boleze motoka yerabiddeko nga akabenje kano kagwawo Basi yabadde wenyuka obuwewo ye yakubye ng'ombe eyabakanza olwo motoka yaabwe ne yebbika mu mugga Mayanja ekyaviiriddeko abafumbo bano okufa waliwo posta yabadde eviiri ali mu kuba enguu naye kuba eŋŋombe ali mu kuba eŋŋombe omukyala yabadde afuka alimu ne bbaawe ayinga oba ayirowooza okuja kwa bakyala yawidde eŋŋombe emusituseeko obuntu motoka ye kwe kuwaba n'ayagala ddeeri Ada mukut dawal ya itu, jangan kita mukut mukut ini muara kuri. Orang kuasa amazi, amazi. Lebih itu muara kau jauh pura bantu. Kita ni bapak ni. Ati bas ini aku panjang. Kasi awak dah buka, nak buka. Nah ingi dari, nak beri muka. Pada tu dia orang waktu gamat dia aja cuba dua ya. Ia mula kaya good deh macam. Mayan jauh dia buat. Lebau. Onna bakoze eki bafiirira okwakana ng'emmotoka tugirako omupiira kwaka mu mazzi tutuuseeko mu maka g'abagenzi ebuyala ng'embeera ya kiyongobero abamu ku bakungu bazze baliraanwa baabwe okuli Steven Katongole ne Abdul Karim Kazibwe bategeezezza nti abagenzi balese omwana omungu omwami abadde yaakava Dubai ku kyeyo emyezi esatu emabega era ng'omukyala abadde lubuto era abantu bano balese omwana omu Mchala afiri de mugurumi, omucha, omuami. Family bonna bonna kati bali mugurumi, obutagambika. Nafenga batuuze. Kana wamu n'abantu abalala abasangidwa mu kifo akabenje we kagudde boogedde. Ku bagenzi ng'ababadde abantu balamu era ne bavumirira ekya poliisi okulwawo okudduukirira abantu bano. Nene tusaba ne poliisi webanga efunye omawulire nga gano eyanguyenga. Kuba abantu baffe bano osanga tebandifudde. Naye baluddewo okutuuka ate nga n'abaabadde bagezaako okuyamba baabalemesezza. Oluvannyuma tutuuseeko mu kifo bano babadde balina edduuka lya hardware era tuwayizaamu ne defense w'ekyalo kino Sam Sempija n'abalala nga boogedde ku bagenzi ng'ababadde abantu balamu. Kuba ajati yabadde talina mutawaana gwonna ku yenna yaddumuga abako nti alina akabi konna ke tumuwulirako nti kaakano nga buli muntu amutwalanga omuntu oba ow'oluganda lwe. Ajati yabadde mutuuze waffe. Kita seni dengan orang ini, lihat jika waktu itu kita memang ada kawin cara abadi akibati sahulun ini, dalam kerja waktu itu Abagenzi bazikiddwa olwaleero nga Ssenkungu azikiddwa ku kyalo Bulinda Kaliisizo madisitulikiti ey'ekyotera ate mukyala we azikiddwa Takajunga e Masaka. Naye twagala kukubiriza abantu mulanga naddala abavuga bidduka anti temukugandiima. Mugandima tera nyo kugandima moto kyezo kulenderera singa wango buzibo awo chomanyate akabinje kagenda kola ki wao katubuvuga nuri ati namagembe ya kusakide gule lino kulabukede TV.